mukama ansaside ne mekulemera nnyo ku bakazi. Kubanga tewali muntu yaweebwa mu nsi muno okwenkana omukazi. Omukazi yatondebwa ettaka weriri, ente nga weziri, embuzi nga weziri, enkoko nga weziri, buli kintu nga weekiri. Omukazi yajja biwedde n'afuuka nannyini nga tannakyakoze. Ekyo kyenyini kyogabira obwerere, kyekifuula abalala ba first lady. Kingambira akulira nye yandiddamu amagezi. Agayaye gayinza n'okunkuba mbabuusa. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.